Yesku PROJOURN Media esawa zino nga update jetukuletedde sindala wabula eyomukulu Allan Ssewanyana ate ne Ssegirinya Muhammadi abamaze emyaka ejiri mwebiri plus ngati mwetubabadde mukomera esawa zino update jetukuletedde abakulu bano bandibanga ate mwetubaweereddwa court bail eyokubanga ate mwetubatebwa bave mukomera naye nga ate bakyaddayo okureporting nga esawa zino kyekiri mu kkooti wali e Masaka embeera eyinza okuba ey'essanyu eri bannayuganda era n'abantu naddala constituencies zaabwe ze barepresentinga omuli Kawempe North kw'otadde ne Makindye omukulu Allan Ssewanyana gya representinga tulinze ekimu kulaba mulamuzi kyamaliriza nakyo naye nga abakulu bano bandibanga baweereddwa court bail bagenda kuba bavaayo mu kkomera essaawa zino ate ku PROJOURN Media naye nga ligenda kuba ssanyu jereere era nga abamu batandise dda okonfaminga court bail eno ate w'otunuulira ensonga nga bwe zitambula nga baloya bwe bakutte ekintu kino ate Ssegirinya ndibanga n'omukulu Ssewanyana ate nga bagenda kuba baweebwa court bail PROJOURN Media katukomewo ne updates.